Wonna wosiza okuba ate ng'ogobera omukutu guno, webale kuba ate nga otwekumiddeko. Manyi gy'oli eyo yonna tebitambula bulungi, naye nga tumanyi nti embeera yonna ejja kuba ate ng'etereera. Bangi nnyo beebuuza ki ekiddako, ki ekitambula, naye tewali amanyi. Embeera nga bwesodde okuba ate ng'etambula mu Buganda, buli omu abuuza munne ki ekiddako, embeera eri etya. Bannaffe abalulyo olulangira olunaku olwajjo basobodde okuba ate nga bavuddeyo ku mbeera ya baffe Kabaka oluvannyuma lwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri okulabikako eri Obuganda Apuli nga 13 2021 ng'ajaguza amazaalibwa ge ag'emyaka 66 egy'obuto. Abantu ku mikutu egy'enjawulo emitimbagano basigadde nga tebali bamativu olw'embeera ya bbaffe yasobodde okuba ate nga afaananamu. Bangi ne bagamba nti oba si ye bbaffe, si ye kabaka waffe. Bangi ne bennyamira, ate nga tobanenya kwennyamira kubanga ono ye mukulembeze waabwe gwe bakkiririzaamu mu buwangwa n'ennono. Kati nno bannaffe ab'olulyo olulangira basobodde okuba ate nga bawandiise ekiwandiiko ne bategeeza Ssaabasajja amaze ebbanga nga tali bulungi, wabula eddagala eryamuweebwa lisobodde okuba ate nga lireeseewo enjawulo, era abasawo abamujjanja balina essuubi nti bbaffe ajja kuba ate ng'atereera. Bannaffe nkutegeeza ku kiwandiiko olulyo olulangira lwasobodde okuba ate nga bateeka mu mawulire. Ab'olulyo olulangira basiima abantu bonna olw'obwagazi n'omukwano n'okufaayo eri Ssaabasajja Kabaka. Era ku kiwandiiko kuno abataddeko emikono kuliko Omumbejja Nnaalinnya Nassolo, Nnaalinnya Sarah Kagere, Nnaalinnya Dina Kigga, waliwo ne Nnaalinnya Agnes Baloga Lubuga. Be bamu ku basobodde okuba ate nga bataddeko ekiwandiiko omukono ku kiwandiiko ekyo bannaffe ab'olulyo olulangira lwe basobodde okuba ate nga baleeta mu mawulire. Mu mbeera eno bangi nnyo tebagala kuba ate ng'embeera eno etambula bweti ne bweti ne bweti, era wano wennyini wetusobodde okuba ate nga twafunidde amawulire amalala okuvaako ew'Omulangira Walugembe Edward, era nga yatugambye nti ono mutabani w'Omulangira George Michael Ndawula, muganda wa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, era asobodde okuba ate ng'atubuulira embeera nga bw'etambula. Akatambi kano nga bw'okawuliriza, sooka okawulirize konna osobole okuba ate ng'owulira. Bitiisa naye wonna w'osobola okuba ate ng'owuliriza. Omulangira Edward Frederick Walugembe, nga ndi mwana w'Omulangira George Michael Ndawula, muganda wa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Ndi muzzukulu wa Ssekabaka Muteesa Owookubiri era ndi muzzukulu wa Bassekabaka bonna aba Buganda. Olwaleero njagala nkole akatambi kano okubannyonnyola embeera nga bw'eri mu nsi yaffe Buganda. Ensonga ya Ssaabasajja Kabaka. Tusirikidde ebbanga ng'abolulyo olulangira naye nga tuli mu kulumwa, tuli mu kunyolwa, tuli mu kubonaabona, naye tukuze batulaga nti tulina okusirika embeera ne bw'eba efaanana etya nga bayita mu you know, waliwo obuwaayiro bwe batera okukozesa nti eby'omu nnyumba tebittottolwa ebintu ng'ebyo. Naye kye ndabye obugumiikiriza bwe tukozesezza butufiirizza ebintu bingi. Okusooka kwa byonna njagala okusaasira Bannayuganda mwenna olw'obutambi obubadde butambula obwa Ssaabasajja Kabaka. Ekituufu kiri nti Ssaabasajja Kabaka tali bulungi. Tubadde tukimanyi naye nga tulina essuubi nti ajja kutereera. Weewaawo ng'abamu ku mmwe mulowooza nti gwe gumulundi ogumusookedde okugenda e Nairobi, abadde agenda e Nairobi naye kaakati we bituuse Nairobi takyasobola kukola. Vidiyo eno oba obubaka buno okusookera ddala njagala bugende ewa mukulu waffe Omulangira Crispin Jjunju kuba ffe ye kiwewa waffe ab'ennyumba yaffe. Nti ye amanyi bulungi ebibadde bitawaanya Mugema waffe era abitegeera bulungi. Naye bino ebiriwo bijja bipya. N'olwekyo nkubira omulanga Abalangira n'Abambejja, ba Ssaava ne ba Nnaava yonna gye muli. Eno ensonga ya Mugema etukwatako. Eno y'essaawa okutaasa Nnamulondo. Ffenna tukimanyi bulungi nti tusirise ebbanga erimala. Njagala okukubira omulanga Bannaalinnya ba Buganda, okusookera ddala Nnaalinnya omukulu wa Buganda, Nnaalinnya Sarah Kagere. Kubanga ababadde tebakimanyi, Nnaalinnya Sarah Kagere ye Nnaalinnya omukulu owa Buganda kuba ye Nnaalinnya wa Kabaka Kintu ate Kabaka Kintu ffenna mwe tukola ki? Mwe tusibuka. Njagala okukubira omulanga Nnaalinnya Beatrice Namikka, ono ye Nnaalinnya w'e Kasubi ffenna gye tuva mu Masiro agatannaggwa myaka kkumi kati olw'embeera z'ebyobufuzi eziriwo. Era Nnaalinnya Namikka oyo abeera jjajja wa Kabaka kuba ye Nnaalinnya w'e Kasubi wali ffenna we tuva. Njagala okukubira omulanga Lubuga Nnaalinnya Agnes Nabaloga ssenga waffe. Ye Lubuga wa Kabaka Mutebi. Kye mmanyi naye embeera eri ku Ssaabasajja agiraba. Njagala okukubira omulanga Nnaalinnya w'e Kibulala. Nnaalinnya Dina Kigga, ono naye mwannyina wa Ssaabasajja Kabaka. Njagala okukubira omulanga muto wange muwala wa Ssaabasajja Kabaka Nnaalinnya Victoria Nkinzi ne baganda bange abalala Omumbejja Joan Nassolo, Omumbejja Katrina Ssangalyambogo, Ssemakookiro akyali muto bino tasobola kubitegeera. Tuli mu kunyolwa nti Ssaabasajja taata waffe tali bulungi. Tusirise naye tewali kikolebwa. Bannaalinnya tusaba muveeyo mwogere mwogere amaloboozi gammwe gawulirwe Ssaabasajja Kabaka atwalibwe mu Amerika ajjanjabwe kubanga Nairobi tugigezezaako egaanye. Ssaabasajja Kabaka atwalibwe mu Amerika ajjanjabwe. Njagala okukubira omulanga Omulangira Jjajjaffe Kassim Nakibinge Mbuga ono nga ali mu luse lwa Jjajjaffe Nuhu Mbogo ye Mulangira omukulu mu Buganda wano. Omulangira Kassim Nakibinge kubanga ennyumba zaffe ziri bbiri, ennyumba eyaffe eya Muteesa ow'olubereberye n'ennyumba eya Omulangira Nuhu Mbogo, ze nnyumba bbiri. Ennyumba eyaffe eya Muteesa ow'olubereberye y'evaamu Ssaabasajja Kabaka wa Buganda atudde ku Nnamulondo. Ennyumba eya, eya Nuhu Mbogo, Omulangira Nuhu Mbogo, kaakati aliwo mu ntebe eyo ye Mulangira Kassim Nakibinge era ye Mulangira omukulu mu Buganda. Jjajjaffe, nga bw'obadde ovaayo ku mbeera ezimu n'olaba nga ebintu tebigenda bulungi n'oyogera, kino kisusse. Ssaabasajja Kabaka tali bulungi. Jjajjaffe tetwagala tufune obuzibu tutandike gusinziira ayi Ssaabasajja twakuumye bubi. Tusobola okutaasa embeera eno nga kikyasoboka. Ssaabasajja Kabaka n'ajjanjabwa mu Amerika kubanga Nairobi ye akoze ki? Agaanye. Njagala okukubira omulanga bataata baffe abakulu b'ennyumba za Ssekabaka Daudi Chwa mwenna okuva eddala ku Mulangira omukulu taata waffe Omulangira Daudi Namugala, taata waffe Mukuma, taata waffe Bamweyana, bataata baffe mwenna, Omulangira Daudi Golooba, munaanyumizaaki ensi nti Ssaabasajja yafa muli ludda wa? Kuba mwe bakadde baffe naye mulemeddwa okuvaayo okuwanirira eddoboozi okulaba nga Ssaabasajja ajjanjabwa. Tali bulungi fenna tukimanyi. Mujja kusirika musirike nga mulowooza nti ebintu bijja kutereera, ebintu tebikyasobola kutereera. Omulabe ali mu ffe eyeetoolodde Ssaabasajja tali wala, ali awo wennyini w'abeera awo. Kakati mwe aba famire bwe muba temuvuddeeyo bakadde baffe tuli mu buzibu bwa maanyi. Njagala okukubira omulanga Ssaabalangira, Ssaabalangira wa Buganda. Omulangira Godfrey Musanje n'olukiiko lwo olw'ocoordinating oba lw'okubiriza olwa bajjajjaffe abakulu b'emituba. Mutudde Ssaabasajja mulwadde tali bulungi naye mulemeddwa ofulumya eddoboozi nga, nga mulaga okugamba nga, nga mwennyamira olw'embeera eriwo asobole okujjanjabwa. Bajjajjaffe abazzukulu bammwe ffe mugenda kutunyumiza ki nga Ssaabasajja azaamye? Mutandike okutugamba w'oligwa wendigwa simanya gusinze Ssaabasajja twakuumye bubi. Tubasaba bajjajjaffe mukole omulimu gwammwe. Tusaba nammwe mugatte eddoboozi ku maloboozi gonna agayitingana Ssaabasajja atwalibwe mu Amerika ajjanjabwe. Bajjajjaffe abataka abakulu b'obusolya, Jjajja Kayiira ow'Embogo, bazzukulu bo ogenda kubanyumiza ki nga Ssaabasajja azaamye? Onoobagamba otya nti twakuumye bubi? Jjajjaffe Gabunga ow'Emmamba, Jjajjaffe Namwama ow'Ekkobe, Jjajjaffe Katongole ow'Ente, Jjajjaffe Mukalo ow'Enjovu, bazzukulu ba Ggunju, Jjajjaffe Mugema ow'Enkima, ate ggwe eno ensonga ekwatako butereevu. Ab'Enkima ogenda bannyonnyola ki nga Ssaabasajja Kabaka avudde mu nsi lwa bulagajjavu lw'Abaganda? Tusaba nammwe bajjajjaffe abataka abakulu b'obusolya muveeyo, temutuula. Bajjajjammwe be mukutte ebifundikwa baali nga bazira. Baali nga bazira era baalwanirira obwakabaka bwabwe. Mmwe muli mu mayumba bajjajjaffe, with due respect, njogera bino kuba nnina okulumwa kwa maanyi. Mutudde mwetuddeko okutuusa we mulinze ffe abaana b'engoma ate tuveeyo tutandike okukola ki? Okukubiriza gino emirimu gyammwe bajjajjaffe. Mmwe abalina okukuuma Nnamulondo, mmwe abalina okutukuuma ffe abaana b'eŋŋoma, mmwe bajjajjaffe abataka abakulu ab'obusolya. Naye mutudde mubiraba bitambula. Abaami b'amasaza, abaami ba Kabaka ab'amasaza, Buganda erina amasaza 18. Lumaama, abantu b'e Kabula ogenda bannyonnyola ki nga Mugema aseeredde lwa bulagajjavu? Muteesa, ab'e Mawogola ogenda kubagamba ki? Nti nasirika nnyo? Pookino ow'e Buddu, Ssaabasajja e Buddu gy'asinze okukola emikolo. E Buddu Ssaabasajja gy'asinze okukola emikolo naye naawe osirise. Osirise Pookino osirise nga Kabaka tali bulungi. Abaganda obayita mmere basirise kati naye bajja balyamu amaaso. Pookino osirise Kaggo ow'e Kyaddondo naawe osirise. Ab'amasaza mwenna musirise. Sirabayo anyega. Mulinze kugamba gusinze Ssaabasajja twakuumye bubi. Mugenda wali ne mweyala ne mugamba w'oligwa wendigwa ayi Ssaabasajja. Naye mukama wammwe ali bubi mukimanyi musirise. Nkoowoola Abaganda mwenna mu masaza 18 ag'Obwakabaka. Mubuuze abaami ba Kabaka abo, mubabuuze, mubabuuze nti Ssaabasajja aliwa era lwaki mulwadde. Mubalemereko mubagambe basitule amaloboozi gaabwe okulaba nga Ssaabasajja atwalibwa mu Amerika ajjanjabwe. Bannange, enough is enough. Tusirise ekimala, tusirise ekimala. Njagala okukubira omulanga bannabyabufuzi naddala mmwe aba wano mu Buganda. Nga tonnaba kugenda mu byabufuzi oba mu bibiina, osooka kuba Muganda. Ensonga ya Ssaabasajja Kabaka ebakwatako butereevu. N'olwekyo nammwe mbasaba mugatte eddoboozi lyammwe ku lyange. Ssaabasajja Kabaka atwalibwe mu Amerika ajjanjabwe. Takyasobola kujjanjabwa mu Uganda wano oba Nairobi. Nairobi eremye. Waliwo ekintu ekimulya ekimulya mu kye mutannaba kutegeera. Bakadde bange bakimanyi, bassenga baffe, bataata baffe bamanyi, naye basirise, they cannot come out. Abaganda mbeegayiridde, bwe muba mwagala Kabaka wammwe nga mulamu, muveeyo muyimuse amaloboozi, mukole videos, mukole videos, temukola audios, mukole video mulage obutali bumativu ku nsonga ya Ssaabasajja bw'afaanana. Nalabye birthday ey'emyaka 66 Ssaabasajja Kabaka ng'ajaguza birthday kyokka yakafiirwa omwana. Temulaba nti waliwo ekitali kituufu, nti waliwo abatomeza empologoma? Yakafiirwa omwana ku Sande. Omulangira Arnold Simbwa abadde mulangira mukulu mu Buganda wano. Omulangira Arnold Simbwa n'entebe y'Obwakabaka abadde agirya, he was eligible, omulangira mukulu, naye n'afa ku Sande. Ku Lwokubiri ne mukola birthday nga mujaguza ki? Ne musala keeke ne mutomeza Ssaabasajja, ne musala keeke kuba ebikujjuko ebirala byandigenze bale. Tewali kyakusanyuka awo nga omwana we yakafa, yakaziika mutabani we, ng'ate mwe mumuteeka mu mbeera yakusala keeke. Mulwadde, mwamulayo obulwadde bwe yabaddemu, nga mujaguza ki Ssaabasajja ng'afaanana bw'atyo? Abaganda muzuukuke, Abaganda muzuukuke, muzuukuke Abaganda. Naalinnya Dorothy Nassolo, yeggwe ssenga waffe omukulu, yeggwe ssenga waffe omukulu. Naalinnya Dorothy Nassolo, okkiriza mwannyoko afe ng'olaba? Senga, okkiriza mwannyoko afe ng'olaba? Tosobola kwogera ddoboozi lyo, kuba eddoboozi lyo liwulikika. Gwe Nassolo wa Buganda. Mwenna baganda ba Kabaka musirise. Bano be baganda ba Kabaka bemmanyi abasirise. Naalinnya Dorothy Nassolo, mwannyina wa Kabaka. Naalinnya Ansara Kagere, mwannyina wa Kabaka. Naalinnya Dina Kigga, mwannyina wa Kabaka. Omulangira Daudi Goloba, muganda wa Kabaka. Eh? Omulangira Michael Ndawula, taata wange, muzibe, talina kyamaanyi kyasobola kukola. Luno olutalo lwa Museveni luno mweyazibira amaaso, gyali atudde, naye talina kyasobola kukola kuba ye muzibe. Omulangira Herbert Kateregga naye taata waffe gyali. Mwena baganda ba Kabaka mutunula. Omumbejja Diana teyeggala, senga waffe, anko waffe omulangira Daudi Kintu Wasajja, ate gwe yandibadde akulembera bano bonna kuba gwe oli ku lusegere lwa Ssaabasajja. Ne taata naawe bakubuzaabuzizza n'obeera comfortable ng'olowooza Mugema asobola okutereera ng'agenda bugenzi Nairobi. Abaganda, nanyini mufu yakwata ewawunya. Eno ensonga ekwata ku mmwe. We mutaaveeyo kuyimusa amaloboozi Kabaka wamwe bamutwale ajjanjabwe mu Amerika, mujja kwenenyanga mwekka. Kakati bazzukulu ba Ssekabaka Daudi Chwa abavubuka, abavubuka mwe mulinga mu 270 abava mu Ssekabaka Daudi Chwa, mbeegayiridde temusirika. We are the, we are, we are the future of our monarchy. Musituke mwogere, mwogere, kuba buli omutawogera Ssaabasajja agenda, agenda kufa lwa bulagajjavu. Nina obulumi ku mutima, ensonga lwaki bino byonna mbyogera. Obulumi bwe nnina ku mutima bungi. Abaganda muzuukuke. Basaava n'ava Kaana ne Saava Karim, munaakooza ki nga kojja wammwe afudde? Kiki kye munaakooza? Mbasaba buli awulidde vidiyo eno nemukwatako, buli ayagala Ssaabasajja Kabaka, kola vidiyo okube omulanga oba ogatte eddoboozi lyo ku lyange, Ssaabasajja Kabaka agende ajjanjabe mu Amerika. Waliyo abasobola okumulabirira eri kuba tulinayo families, waliyo n'asobola omujjanjaba. Asembayo, Ssebo Owekitiibwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, President wa Uganda, nze akusaba nange ndi muzukulu wa First President of Uganda, Ssekabaka Edward Muteesa owokubiri. Ssebo eno ensonga bweba nga ya First President of Uganda family, naawe President wa Uganda aliwo ekukwatako. Ekisooka kya byonna, Ssaabasajja Kabaka waafa oba n'azaama, omuntu asooka okubeera questioned is the government kubanga mmwe abavunaanyizibwa okukuuma Namulondo. Y'ensonga lwaki Ssaabasajja yeetooloddwa magye ga updf. Abambowa mwabateeka ebbali. Ssaabasajja yeetooloddwa magye ga updf. Kitegeeza omukuumi asooka owa Ssaabasajja wa gavumenti. Owekitiibwa President, Abaganda gyebali abakyakwagala, mwebali naye n'abo abakyakwagala kasita onoolagajjala Ssaabasajja Kabaka n'afa mu bintu bino ebitategeerekeka nga tolina kyokozeewo kuyamba, bajja kukukyawa nnyo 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 n'okusinga bano abatakwagala. Bali abakwagala ate bajja kukukyawa nnyo bw'olagajjalira Ssaabasajja Kabaka n'afa ng'olina obusobozi bwonna okulaba ng'ajjanjaba. Oweekitiibwa Pulezidenti, nkusaba oba olabe ka vidiyo kano kubanga eno ensonga nkulu. Ssaabasajja Kabaka muntu mukulu nnyo, si mu Uganda mwokka wabula ne mu Africa. Ne mu Africa is very respected everywhere in the world. Eno ensonga nammwe aba gavumenti ebakwatako butereevu. Nkoze vidiyo eno nga njagala egezeeko okutuuka ku bantu abalumirirwa. Waliwo abagenda okujja okubabuzaabuza nga vidiyo ewedde nti tugenda kukola bwetuti ne bwetuti ne bwetuti, temubawuliriza babalimba. Waliyo abantu mbamanyi bo ba expert mu kudyekadyeka ebintu, temubawuliriza. Era Abaganda bwe mulaba nga tewali kikyuka, mbasaba mwenna muve mu masaza gammwe mutambule mpaka Bbanda. Muvaawo nga Ssaabasajja atwaliddwa Ntebe ku kisaawe ky'ennyonyi kumutwala mu Amerika. Nkiddamu, bwe biba biremeddwa nga buli kimu kigaanye, muve mu mayumba gammwe temwebaka kuba bwe kitwala Ssaabasajja tewali wano mulala gwe kitajja kutwala. Mwebale kumpuliriza, audio ebadde mpanvu naye nga ensonga yange ngibabulidde. Amannya gange nze Omulangira Edward Fredrick Walugembe, kitange anzaala ye Mulangira George Michael Ndawula muganda wa Ssaabasajja Kabaka. Nolwekyo ensonga eno enkwatako butereevu. Ayi Mukama Katonda, kuuma Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Byebyo ebyange. Wonna wosinze okuba ate nga ogoberedde emboozi eyo yonna nga bwosobodde okuba ate nga ogiwulira, omukulu oyo bw'asobodde okuba ate nga ategeeza obubaka bwe bw'asobodde okuba ate nga aleese. Omukulu oyo nga bw'akutegeezezza embeera nga bwesobodde okuba ate nga etambula, bamuyita Omulangira Walugembe Edward, mutabani w'Omulangira George Michael Ndawula. Ye mukulu oyo asobodde okuba ate nga atuwa obubaka obwo. Ndowooza bwa ttendo nnyo mu mbeera gye musobodde okuba ate nga mwebuuza ebibuuzo bingi nnyo naye nga ansa ntono nnyo. Embeera nga bwesobodde okuba ate ng'etambula, ndowooza osobodde okuba ate ng'otegedde ebyo ebitambula mu mbeera yonna. Okutambula n'okumanya kikulu nnyo obutasigalira mabega. Emboozi eyo nayo ndowooza esobodde okuba ate ng'ekwata omutima, naye nga ffenna essaala erimu yokka, tusabe nnyo, tusabe.